Yes, Fadi TV jinkwaniriza kadde kano osibye otya likinga video na to subscribing atosigalinga ogiye kumiddeko ensonga ziriwo essaawa zino nsonga za Queen wa Bungereza obwokubiri ono yafudde wabula essaawa zino bannansi b'eggwanga lya Bungereza beebuuza omulambo bwe guludda wakube okuva lwe yafudde baagala gulabako ate jjukira bawuliddeko nti yali yafadda kati beetaaga kulaba ku mulambo gwe era essaawa zino okwekalakasa kwanditandika mpola mu ggwanga lya Bungereza mpola slowly by slowly olw'ensonga nti baagala kulaba ku mulambo gwa Queen wa Bungereza. Essaawa eno batabuse bannansi b'eggwanga lya Bungereza era ebibuga ebisinga okuli Liverpool kw'ossa ne Brighton Liverpool, Brighton, London batandika mpola okwegugunga olw'ensonga nti baagala kulaba ku mulambo gwa Queen wa Bungereza owokubiri. Baagala kumukubako ku maaso, baagala kumulabako ku si byangu naye ngenda kusaba subscribing ate ompere video no like bakita Fadi TV mbane updates ezina value buli kade buli sawa naye essaawa zino muntu wange ekiri mu ggwanga lya Bungereza omukazi yafudde eggulo ne bagamba yali yafadda lwaki balwawo okumubika ebintu bingi nnyo nali manyi gavumenti za Africa zikola ebintu bwe biti so ne gavumenti z'emanga g'abazungu nazo zikola ebintu bwe biti. Omuntu omukulu afanga w'amaanyi ne balwawo okumubika okumala omwezi mulamba okumala wiiki nga 4 okumala emyezi nga 3 nga mufu kati Queen wa Bungereza ono bagamba nti abadde amaze wiiki nga 4 nga mufu abamu bagamba wiiki 3 abalala bagamba wiiki 2 kugamba bibuzaabuza confusing naye ng'omukazi abadde yafadda. Essaawa zino balaga nti yafudde eggulo saa 10 ez'olweggulo Queen wa Bungereza owokubiri yafidde ku myaka 96 kati bannansi b'eggwanga lya Bungereza beebuuza bw'aba abadde yafadda bulijjo balinda ki okumulangirira nti mufu. Ogenda kumpulira akatimbagano mu ggwanga lya Bungereza ogenda kumpulira akatubagiro mu ggwanga lya Bungereza naye ng'entabwe evudde ku Queen kufa ne batamubikirawo baluddewo okumubika kitangudde bannansi lwaki muluddewo okumubika nga yafadda. Batandika mpola okwekalakaza mpola kati essaawa zino babanja mulambo era basabye omulambo baguyise ebibuga byonna ebisinga ebya Bungereza okuli ekibuga Brighton, Liverpool, London kw'ossa n'ebibuga ebirala ebisinga mu ggwanga lya Bungereza. Babagambye muguyisemu omulambo mpola buli muntu agulabeko ate buli muntu alina okugulabako bwe mutaguyisaamu tugenda kwegugunga twonoone ebintu. Bano basuubiza okwonoona amaduuka, basuubiza okwonoona ebidduka ebipaakinga ku kkubo, basuubiza okwegugunga mu nnegugunga eri enkambwe, basuubiza okulaba nga balemesa buli kintu kyonna okutambula obulungi mu kibuga mu bibuga ebisinga mu ggwanga lya Bungereza ddala mu kibuga Liverpool beesunze okukoleramu effujjo. Si byangu naye muntu wange bibiri mu ggwanga lya Bungereza essaawa zino lwaki Queen yafa ne mulwawo okumubika. Bannansi bo nga bo kiki bali ku mimwa kyebasinze okulabika nga basimbako essira bagamba nti lwaki omukazi yafa ne mulwawo okumubika. Bo nga bo kyebasinze okussaako essira era essaawa zino bateekateeka kulabika nga batandika okutambuza omulambo gwa Queen mu bibuga ebisinga eby'eggwanga lya Bungereza kubanga bwe bataakikole bannansi basuubiza okwegugunga ate kw'ossa n'okwonoona ebintu ekiba kirungi manyi okwekalakasa si kulungi eryo n'abamu abafiiramu kakati awo babasabye beeteeketeeke balage abantu omulambo bannange ebintu ne bazima omuntu naafa okumala ebbanga lwaki muba mulwawo okubika abantu si kyangu naye ng'ate Bungereza bo bataami bagambye nedda tujja kigumiriza nti mwalwawo okumubika n'omulambo katwetaaga tugulabeko omulambo gye guli kiriya guli bulungi beetaaga gulabako ogwa Queen wa Bungereza owokubiri. Jukira essaawa zino Charles kati yagenda okuba nga atambuza Charles yagenda okuba nga atambuza yagenda okulira mu kifo kyani kya Queen wa Bungereza jukira ye kati mufu kati Charles yagenda okumuddira mu bigere naye nga si byangu. Essaawa eno mu Bungereza muntu wange ekiri ekifumba mutuku omukazi yafudde ne bannansi bo baganya okubivaako baagala kulaba mulambo gwe bakonfaminga eddala ate babadde batandise n'okwegugunga nga bagamba lwaki balwawo okumubika nga baagala ensonga lwaki balwawo okubika Queen ng'ate abadde yafadde wiiki nga 2 emabega. Eyo bulungi mweraba.